bulungi aliko mpewoza ABS television mukwano nti osibyotya oli bulungi kansubire ate muli fine abava ku mirimu mukulikeeyo abava ate ewa Pastor Augustine Naimi mbakulisaayo nnyo yita neighborwo yita omwami yita omukyala nti program kalondozi ate tuba tugitandise essaawa eno ziba ssaawa 4 nga bulijjo buli lwa Sunday wano ku ABS television Koka mpozi bwemba ntandika program eno njagala okwebaza abantu mwenna ate abajja kumirako naye olunaku olwaleero neebaza nnyo abantu bange aba group ya Kalondozi nti thank you so much mwebale nnyo mwebalire ddala ebirungi bye mukola mbisiima nnyo mpozi n'essakayo gye mutrenga okutondawo nayo njebaza nnyo emirimu gye mutrenga okukolawo njebaza nnyo era mukulikeeyo mu meeting ate yabaddewo olunaku olw'eggulo Mukaga nti mbagala nnyo properties and constructors ate be bantu bakafulu nnyo mu byamayumba n'amataka abantu abo bakola renovations z'amayumba bampozi batunda era bagula amataka n'amayumba baina enyumba gye batunda ya million 8 eri awo Makindye erimu ebisenge 3 enyumba endala ya million 4 eri Nansa nayo ya bisenge 2 batunda commercial plot of land ku million 285 then ate ne batunda ne batunda ne units emizigo ekikomera kirimu emizigo 5 ku milioni 2.5 beba Palms Properties bekwate enamba yabwe nga bulijjo ngenda kuba njikuwa maasawo then nawo bele ofukena njodi monseyo ate Uganda Mpozi Tina Beauty Clinic ate esangibwa ku Park Nkadde Mall level 4 omukyalo oyo akola ku lususu bwe oyina embalabe oyina spots mu face oyina binamakula oyagala kutereza mbiri ayinako salon akola facial ayina ekyuma ekijjemu obucaafu mu mubiri akola ebintu bingi nnyo Mpozi n'okuyigiriza ate n'okusiba enviri omukyalo oyo mwekwate nnyo Tina ali awo ku Tina Beauty Clinic ku Park Nkadde Mall abamanyira ku Qualisol yavaayo dda otherwise katwengere maaso ne program yaffe nga nkwanjulira ate complainant waffe olunaku olwaleero katuulize ebigambo by'omwami ono ate bwe nkomawo nkulage ebyava mu investigations tova ku program Kalondozi yagange nze Lubega Dennis ani musajja munna business ekindese wano ku ABS njagala kumanya mukazi wange oba ayenda ndi musajja n'emyaka 35 ndi munna business nsuubula ebintu byange naye njagala ABS Kalondozi nyambi enondolere ku mukazi wange lwaba bayenda abantu be njagala mbalage mu butongole ti mukazi wange abadde mwenzi byebyo ebigambo by'omwami oyo yajja wano ku ABS television ng'ayagala obuyambi ayagala okulondola omukyala we era naffe tetwali babi twakola omulimu gwaffe ne tugenda ne tulondola omukyala naye programu y'olunaku olwaleero yanjawulo nnyo so nkusaba tuulo kalire nkugambye omwami muyite oba omukyala yanjawulo nnyo era njiweereza abantu mwenna ng'osuubiriza omwagala okuba ng'ayenda naye ng'ate gwayenda Mama, okay. Katugende maaso ne program yaffe kakutwale mu investigations zaffe tova ku ABS television oliko program Kalondozi Mama Bena nkujjira ekirala nayise nina ensonga lwaki mpise nina okujja naye yennyini abeerabireko mulage ekiba nayenze sibitegera bimwogerako togwebeerawo ogenda kubiraba ebiki ogenda kubiraba enkoyo obwenzi bwezi ki bwe mwogerako bwe sitamanyi ogenda kubiraba enkoyo obwenzi nagamba so oyagala mbikulage nga naye waali njagala bimulage obwenzi gwomanyi mwenzi oba si mwenzi kubanga nze embeera gye ndaba wewaka si mwenzi abasajja mwabaki omwayita eri mulala ayita wano so sebo osazeewo
investigations nzikulage n'omukyala njagala mulondako mukazi oyo bwenzi bwalina naye abyerabireko anyebo gyebaleko kale nyaba nawe gyebaleko munange nsonyi okuleeta mu bintu bino nze nalabye ntumye mwami era ng'ekiri mu ddiiro omwami we yajja gyendi ng'ayagala kulondoola kunlondoola ku byaki ng'akusuubiriza obwenzi nga wagambye nyenderawa yonna gy'otambulire ne bannange abasajja oba baabaki kati ye wamala okwenda nga ajja ngamba ndi mwezi gwani agambye nti ayenda anti kati ate oba ye asazeewo kuŋŋamba nti nno nnyenda era abantu b'obuzibu abo we batyo kale kababikulage babitulage wa babitulaga agamba ng'oli mwenzi ng'ogaana kakati nno nnyabo entambula zo nzirina zonna nga bw'obadde otambula kababikulage kakase obwenzi bwobikazimuwe bazitulage nnyabo ate oba kyasazeewo naye ate siina nze kyenkola okikakasa siina kyenkola okikakasa siina kyenkola weekakasa tolina kyokola siina kakati ssebo munnange nga bwe mbadde nkuyise okulaga investigation zaffe omukyala muyina entambula ze naawe entambula zo nziina okay so njagala mutunne wano bulungi mwetegereze awulira ssebo mwetegereze buli kimu nakola omulimu gwange ogw'okubalondoola kulondoola omukyala nga bwe wansaba era namulondoola ewaka mmanyiiwo muyinawo n'ebisolo ente ziizo ziri waka ekituufu era ente zo weziri naye nze tewamanya nakumanya nti mu nnyumba yo nina omulimu gwenkolayo tiba ne mu nnyumba yo mulimu spy camera zange akiwulira era buli kimu ekyakolebwanga mu nnyumba nkina babitulage abula abasajja mwabaki gwe nobeerawo nga tewesigako ku muntu nga nkwesigako ki ng'oyenda kirabe mbadde nsaba tuconcentrating okola omulimu gwange munnange gende mu maaso nalondoola omukyala era ennaku ezimu yalabibwako kewaka ebiseera ebisinga mukyala wono yabeeranga waka kituufu era namulondoola olunaku olumu yali weyawo alongoosa mulaba alongoosaako waka era olunaku olwo lwennyini wajja n'omugamba akugendereko ku dduuka lyo kwolwo nali nkooye nnyo akugendereko ku dduuka lyo obeeko ne stock omu gwakola ki era genze kudduuka kumbalira ku bintu yes omukyala ono yabeeranga maka gavunaanyizibwa nnyo okusa n'omwami we era kyatwalira ebbanga ddene nnyo okukola investigation zaffe okulaba nti tufuna ekituufu ate omwami ono kye yali ayagala nga bw'olaba amakaago gego ate mwe baabeeranga era ezo ze zimu ku nnaku ezatandikira ddala nga tukola okunoonyereza kwaffe okw'okulondoola omukyala ono eri mukyala mwetowaze nnyo nga bw'okiwulira mukyala muwuliriza nnyo bambi era nga kyafaako ge makaage kusa n'abaana be mpozi n'omwami we era nga kyafaako ge makaage abaana be mpozi n'omwami we tewali kintu kirala kyonna era nga byo ebintu ebyo abikwata bulungi nnyo era kyatwalira ebbanga ddene nga tulondoola omukyala ono nga bw'olabira ddala awo nti ezo zennaku ezimu ezatandikira ddala mu investigation zaffe ez'okulondoola omukyala ono mwana muwala ono olunaku olwennyini yali alongoosera omwami we n'ajja ate n'amutegeezako nti amugendereko ku dduuka
amuyambeko ku mirimu gy'okudduuka lwansonga omwami yali teyewulira bulungi era omukyala teyali mubi nnyo n'aboogeramuko nga bw'obalabaawo nti agenda kudduuka amubalireko ku stock lwansonga omwami ono yali businessman oba nti yali musuubuzi era bakkiriziganya omukyala amalirize emirimu agende kudduuka mu kibuga asobole okukwataganya emirimu gy'omwami ng'olwo omwami ye asigadde waka era omukyala teyali mubi n'akwata ekkubo n'ayambala bulungi nnyo n'agenda mpaka ku dduuka era edduuka yatuukayo bulungi talina makubo makyamu ge yayitamu twalondoola omukyala enfunda eziwerera ddala bingi nno byenina mu investigation omukyala entambula ze nnyingi nnyo so era olunaku olumu mukazi wattu ono twamulaba ali wakaawe mu kisenge yeebaseemu wakomawo ku olwo nga budde bukyali so mukomawo omwami yejja bulungi nnyo olunaku olwo n'agwa mu ntebe ng'alagira ddala nti akooye era obudde bwali bwa misana nga bw'obulabira ddala awo bw'atyo n'ayita omukyala eyali mu kisenge eyeebase asobole okubako ebintu ebimu byamugamba kugambye nti amaka gano gaali ga kitiibwa nnyo era nga babeeramu obaweera ddala ekitiibwa bw'atyo omukyala yajja asobole okulaba bbaawe wamutegeeza nga bw'otewulira bulungi olimu olusujjasujja n'omugamba agende ku dduuka akuyambeko onfuna era bw'abatyo batandika okunyumyamu mpolampola nga n'omulundi guno omwami ono yali ayise omukyala asobole okugenda ku dduuka era amuyambeko engeri gye yali ate teyewulira bulungi nnyo n'amutegeeza nga bw'ali omulwadde era omukyala n'amugamba kulwaki tewaŋŋambye nti oli mulwadde omwami n'annyonnyola omukyala nti ngezezzaako okuguma naye ate kigaanye era omukyala kwolwo olunaku yanenya omwami we obutabeera nti tamira ddagala ate kyobola abeera alwala buli kaseera wabula omukyala yasobola okukkiriza ate ensonga omwami we gye yali amutegeezezza ey'okugenda ku dduuka okumuyambako lwansonga munange bwe baali bajja akamere ak'okulya era bakkiriziganya bulungi nnyo olunaku olwo okugambye nti seezimu ku nnaku ezirenganga ate ezatandika investigation zaffe olwo nga tetunnategeera mazima gali mu investigations zino mazima gali ku mukyala era naffe twakola omulimu gwaffe ogw'okulondoola mukyala ono kussa n'amaka ge wamu era omukyala teyali mubi wabula omukyala era yayombamukko oba nye bulunaku olujjukya n'omugamba nti tamalaayo ddoozi ya ddagala ebintu ng'ebyo awulire so omukyala ono n'akwata ekkubo n'akola ki n'agenda edduuka ffe twagenda mu maaso n'okulondoola ne tukola omulimu gwaffe era ne tulaba omukyala kwegamba kale bambi ebiseera bye ebisinga yabeeranga waka nga talina waka kyakolerawo ky'amaanyi so omukyala olunaku olulala yeerongoosaakokko ne twebuuza alagawa ng'olwo kamera zaffe ziraba ali mukola ki mu kwerongoosa jjukira ng'ovudde ku kamera eziri mu nnyumba mbagambye nti mu nnyumba yammwe nateekayo spy camera zange ng'ovudde ku kamera eziri mu nnyumba waliwo omuntu eyatambuliranga ku mwana muwala ono okiwulira omukyala ono bamutambulirangako nga waliwo abavubuka baali bawerako nga bana nga bamutambulirako buli wamu gye yalaganga ng'avudde ewaka kiwulira omukyala yeerongoosako bulungi nnyo n'ayambala bulungi nnyo ba investigators bamuguumiise omukyala yakwata ekkubo ne yeerongoosaako era ng'alagira ddala nti olunaku olwo alina gy'alagako wabula jjukira nti ba investigators abaali bamutambulirako baali wabweru era nga bamulindiridde balinze okulaba wa gy'alaga balinda kimu afulume era nga lwafulumye luba lwa mugaso okiwulira bwe yakwata ekkubo okufuluma yatambula bulungi nnyo mpolampola ate asobole okweyongerayo era nga ne ba investigators baffe bwe bamutambulirako nga tayinza na kukirowoozaako twamugoberera naye mu kumugoberera tugenda okulaba ate agula buleega era yoyaawo ng'abwegezaamu
bwe yamaliriza oggula obuleega omukyalo ono kennyini nakyala yakwata bukwasikubu ng'agenda mu hoteri era ba investigators baffe bamugoberera bulungi nnyo n'emmotoka gye balina olunaku olwo omukyalo oyo golabye ddala awo mu kamyufu ng'aserengeta olwa ng'agenda mu hoteri ate eyali okumpi awo Manche nali ngenza okukola mu lodge kumbakolera waneeno zamusajja samu meeting na mu lodge nali ngenza kukuna musangana eri mukadde labayo wamanya kakana sebo njagala okakane njagala okakane nze leka nkulage lekisa tukola conclusion gye sigambye oze wano okumanya okiwulire so omukyalo ne yagenda naye yasisinkanayo omwami naye musajja gwe oba abadde ki oli ni mwezi soko owulirize omusajja ono bwe yali agenze okumitinga omukyala akugambye yali agenze mu gadeni era bwekiri waneeno teyamusisinkana mu lodge teyakola ki wabula yagenda bugenzi muki mu gardens era ne batuula ne boogera mu kwogera omukyala yalabibwako ng'ajjayo file okiwulira era wuuyaawo baatula wansi ne batandika okwogera mu kwogera n'ajjayo file omukyalo ono ampulira bulungi sebo bwe yajjayo file omwami alina ebikola byatandika okukola omukyalo ono mu gardens zino yali aze ate okusesenkana omwami oyo wabula mu kusooka tetwasooka kumutegeererawo era twali tulowooza nti ate wamunaye kyeka gwayagala wabula mu kwogera omwami yatandika okukwatirira omukyalo ono era omukyala n'abanga eyeesikaasikamukku ne tugamba yeye kabadde kyakali wano ndowooza omulabaawo omwami ng'akwatirira omukyala ng'omukyala bwamusamula eri n'atandika okukwatirira mukazi wange yes natandika omukwatirira era bakimukwatirira owulira omukyalo ono talina reaction gye yakola wabula omukyalo ono yakwata bukwasi kkubo n'asitukawo era n'akwata empapula ze n'azissa mu nsawo mu busungu obungi ennyo olw'ekikola ate omwami kye yali akoze wabula yeesammula omusajja eri ekiraga nti tewali kyali kigenda mu maaso anfuna tewali kyali kigenda mu maaso namwami eno kati siraba kikuyombya era olunaku olwo omukyala yamusamula eri n'abuulira obusungu omukyala n'akwata ekkubo n'agenda omwami bwe yamufollowinga omukyala n'amusamula n'akola ki so nothing happened tewali era olunaku olwo ali innocent nga bw'owulidde obusungu naffe ye reaction twasooka kwekanga ne tulowooza nti agenze kola ki miitinga musajja naye ate tbalina nkolagana yanjawulo yaliwo okiwulira sebo era omukyala bwe yavaayo yakwata bukwasi ku nadde waka owulira owooza ndaba kati obadde oŋŋamba mbu nagenze kwenda Tina Beauty Clinic nagamenti omukyalo oyo ate ayoyota ensusu ayigiriza okutabula ebizigo kwosa n'okusiba enviiri so olina omwana wa buwala yagana okusoma mutwale wa Tina abeere ng'amukwatamu amubangule mu bintu eby'enjawulo ebikwatagana n'ensusu ennamba ye eri 0702 5914 10 0702 mpozi aba Palms Properties n'abasuubiza okubawa ennamba yaabwe era nga eri 0772 0409 oba 0703 5825 beba Palms Properties and Constructors Limited. Tukyagenda ddala maaso ne programu yaffe omukyala mulaba entambula ze gye twatandikidde naawe wetuli era nkyaleeta bingi nnyo mu investigations zaffe otherwise kampo mulimuko mukwano then ate bwenkomawo twengalayo maaso ne investigations zaffe sima nnyo okubeera nga okyekuumidde ku ABS television tukyagendera ddala maaso ne programu yaffe kalondoozi era investigations nnyingi nnyo bingi byennondoola naye olw'obudde ndeetamu ate bitono era ebiyinza okutugasa ne tuyiga mu ebyo so ebisigadde byonna ate tubireka naye kankutwala bitereevu ate mu investigations zaffe tulabe ekyaddirira awo omukyala entambula ze zaali zitya ng'oggyeko ezo zokka
yatambuliranga wa bandi be yachattinganga nabo bandi be yakolagananga nabo wano mu program kalondozi tovaawo okiwulira sebo so twayongera maaso n'okulondoola omukyala era olunaku olwaddako yalabibwako ku ssimu jjukira spy camera zange ziri mu nnyumba zikola nali nateekayo n'obumu obw'amaloboozi era omukyala ono olunaku olwo yalibulirirwako ku ssimu essimu nga ali mu kwogera agamba hallo baby mukwano naawe kale mukwano nzijja nti kale switch owulira omuntu gwayogera naye amuyita baby mu kwogera n'omwami oyo omuntu yali ku ssimu n'amugamba nti munankakuleki nzijja okiwulira sebo yayambala bulungi nnyo engoye so smart n'akwate kubo n'agenda okiwulira bwe yagenda atambula bulungi nnyo mpola mpola n'akasawo ke nga yeesmartinze bulungi nnyo ne twebuuza bebi kigwagenda okusisinkana musajja kyoyo era gye yali abeera omukyalo ono kyali kyalo nga toyinza kuteebereza nti bunnange oba ayagala neiba gundi oba bw'ati wabula yatambula bukolokolo okutuusa ate ku botiiki emu era yalabibwako ng'ayimiriddewo ng'ali mu kulamuza ebintu eby'enjawulo nga bw'olabira ddala awo era botiiki eno mwe mwali omwami omu ng'essimu emukubiddwa ebadde muyisa ajje alabe ku ngatto era yasibira mu botiiki nagenda n'alaba ku ngatto n'azeegezamu kusa n'engoye nga ye bebi gwaze okulaba bulijjo tuyita bakwano baffe ba bebi olina omuyita sweetheart okitegeera mukwano gwe so nothing kyabeerawo okiwulira era bwe yava ku botiiki awo bwe yakwata ekubo n'agenda mu kumufolowinga yaddamu n'asisinkana omwami ole wa hotel bwebeera obwenzi kati bali bagenze kukola kyaki labayo wulira bwe yasisinkana omwami owa hotel omwami ono yalibibwako ng'alinga eyeetonda eri omukyalo ono yali amwagala yali anjagala gweyandambunanjagala omwami ye yali apleading wani ewa mukyalawo era nagezaako okumwegayirira omukyalo ono bwe yava ate ku botiiki yatambula bukolokolo okutuusa ewa omwami ono nga bekugambye nti omwami yali azze kwetondera mukyalo ono olw'empisa gye yamuyisaamu wabula omukyala ate yakyankalana bukyankalanyi n'atambula era omukyala n'akyankalana olunaku olwo n'akwate kubo n'amuviira okiwulira era olunaku olwo lwennyini bwe yakwata kubo n'agenda omukyala ono yakomawo bulungi nnyo ewaka n'afuna essimu ng'omwami azeemu ye kennyini nnyo omwami n'amukubira essimu omukyala ono era kwe kutegeera awo nti omwami bulijjo gwaze okusisinkana si bbaawe tamuyinaako nkolagana yali tamwendaako wadde naye manyi kye yali akola omukyala we yali asaba mulimu ndowooza okirabye yali okirabye anti mugambagamba nnyo nno abakazi twenda namma kati nye bukakkana ogwo gusajja gulowooza nnyo ebyekisiru muleke guno gwoyita ogusajja ogulowooza ebyekisiru bbaawo si bba wange si bba wange nga ŋŋamba ebyo mbundi mwenzi kale noonya atajja kwenda ndi mwezi ndamu obiŋŋambe kaakati nno sebo omukyala bwe yadde waka ya receivinga ate essimu era ng'eragira ddala nti eva wa mwami ojjukira nti mwalimu ate obuma bwaffe obw'amaloboozi era yawulirwako ng'ategeeza omwami ono nti bw'oba oyagala okumpa omulimu condition ate gijjeewo oba bireke nga bw'obiwulira waneendo lwaki oŋŋamba ekyo okusooka okumpa omulimu saagala ng'oba owulira oyagala empa nga simaze kukola ekyo era bwe yamaliriza yakwata ekkubo essimu n'agikanyuga eri ate mu ntebe mu busungu obungi ennyo omukyala yayogera ku ssimu n'amugamba nze bw'okubanga okumpa omulimu nina kusooka kukwagala ogwo gukoze eki bunnemye era omukyala ono talina nkolagana gye yali alina na mwami ono ekyo kive mu kamwa kange
Okiwulira ssebo? Naye ffe twasigala mu maaso, twagenda mu maaso nga tukola ki? Tulondoola. Olunaku olwaddako, ennaku ezaddako awo, omulundi omulala, investigations kwegamba kale nnyingi naye nkugiddemu ebyaki? Ebyomugaso. Nkugiddemu ebyomugaso. Okiwulira? Tulondoola mwana muwala ono ali waka afuna essimu. Mu kufuna essimu amaloboozi ge twafuna gaali nti yali afunye ate essimu okuva mu kyalo, wabula essimu eno yali mbi nnyo lwa nsonga baali bamukubidde kumubiikira ate jjajjawe eyali afudde mu kyalo. Bambi mukazi wattu kyali kimukwatako nnyo era kyamukuba wala nnyo era bw'atyo n'atandikirawo n'okaaba amaziga. Era yakwata bukwasi kkubo n'asobola okweyongerayo yeetegeke. Yali afiiriddwa jjajjaawe era wakwata essente n'okola ki? N'ozimuwa enkeera. Era ndowooza olaba yakwata bulungi nnyo essimu ne bamubiikira mukyala wattu mu nnaku ennyingi nnyo n'akaaba n'akulinda n'okomawo enkeera n'okwata ssente n'ozimuwa. Era mukazi wattu mu nnaku ennyingi ennyo baawe yakwata ssente n'azimukwanga olunaku olwo asobole okugenda ate okuziika jjajjaawe mu kyalo. Omukyala agenda aziike era omukyala alibwako ko nga paakinga ebintu bye agenda wa ku mulimu okuziika sole. Okiwulira? So bambi tulondodde omukyala ono enfunda eziwerera ddala. Naye njagala nkubuuze neeyongerayo mu maaso era okyayagala okumanya ebintu bya mukyala we? Njagala okumanya oyo omukazi, njagala kumanya, tugende mu maaso. Kaakati nno mukyala bambi omukazi wattu ali innocent tayina. Era mukyala okitegedde ddamu era oyogere ddamu. So omukyala ono mukazi wattu tayenda naye ate ebikolwa ebyabeeranga mu nnyumba ebirala nga mukyala si yabikola byakolebwanga gwe. Kubanga oli wano oyombesa omukyala naye ate oyina ebintu byawakolanga mu nnyumba yammwe ng'omukyala wo tamanyi. Investigations nyingi nnyo ddala nga bwe nakugambye naye programu y'olwaleero yanjawulo era ndowooza mulaba gye tugenda. Programu eno nagambye ngiweereza abo bonna ng'osuubiriza omwagalwa okuba nga akwendako naye ng'ate gwayenda. Omwami najja ewa Aisha njaga kulondola mukyala wange naye ate nekikomekereza nga gwayenze nkutumirako gwe wenna gy'olina obuzeebwo naye kampumulemuko mukwano nkomewo ate tweyongereyo maaso ne programu yaffe kankole ku nsimbi z'abakama bange. Mukulikeyo ate mu bulango bw'abakama baffe kambatwale butereevu nate mu investigations zaffe tumanye gye byaggwera ye omwami yakolanga biki ewaka kubanga nakutegezezaako nti programu y'olunaku olwaleero yanjawulo nnyo n'omwami ku luna ate tulina entambula ze. Tova ku ABS television oliko programu kalondozi. Ate ebikola kiba bitulage. Wageranga omukyala taliiwo n'obikola. Bikola kiba bitulage. Okiwulira? Ojjukira ennaku ze watumanga omukyala ono genda ku dduuka? Kiki wakolayo? Nga sinnabiraga mukyala. Nali mulwadde nga neebaseemu. Okikakasa? Naye ng'okimanyi bulungi nti nina buli kimu ekyali kigenda mu maaso mu nnyumba yo. Kitulage. Mbikulage? Ku bino byenva okukulagira okyambuusabuusa. Aha, toggwa. Muleka mwansetize n'okunsetinga mu biseera. Nga okusetinga ate biki? Toggwa. Nyama amazi kyembadde nsaba babitulage ebyanga abirabye babitulage agambye tayina. Watumako ko omukyalo ono ogenda ku dduuka abale stock. Omukyala bwe yakwata ekkubo n'agenda. Walabibwako ng'oyogera ku ssimu olaba. Wayogera bulungi nnyo ku ssimu ng'olaga olina omuntu gw'olagirira era wayitayo dakiika mbale omukyala oyo n'atuuka yali mukyala. Era wavaayo bulungi nnyo mu nnyumba n'ojja ku mulyango osobole okurisivinga ate omugenyi eyali azze mu kaseera ako. Omukyala wo olwo ng'agenze ku dduuka okubalirako stock era bw'oti wajja bulungi nnyo ng'okwatiridde mwana muwala ono n'omutuuza bulungi nnyo mu ntebe ng'olagira ddala nti ate waliwo ekyenjawulo kigenda mu maaso bw'otyo waggalawo n'oluggi.
ate biki ebyo n'atuuka okiwulira mu kutuuka nayingira bulungi nnyo mu nnyumba n'atuula mu ki nenaawe kyogamba wali otasobola kumanya wani mugayi naakujjamu wali notambula nojja nowedda nkuba esimu nkulagirira mulamu gamba ki olaba gusajja gwe olaba gusajja gwe nedda nnyabo sokoleke okiwulira mu kunyumya omukyalo ono n'akugamba nti kaŋŋendeko ki jagalagenda kwetawuluzaako era n'omuwerekera mpaka mu kisenge omwami ono yakwata ekkubo n'awerekera mwana muwala ono mpaka mu kisenge naye ebyali bigenda maaso mu kisenge eyo nze naawe kubanga ekyali kibaleese eno okwetawuluza kwe baali boogerako ate kwali kukola mukwano era bwe batyo mulavu ennyingi ennyo omwami ono yaleeta mwana muwala ono ku buliri bwa mukyala we nga taliiwo ng'amutumye ku dduuka yeefudde nti mulwadde nnyo naye ng'obulwadde bwe yali alina bwali bwakwendera mu nnyumba era bwe batyo mpola batandika ate okuromansinga batandika omukwano gwabwe nga bwobalabaawo ne batandika okwenywegera bwe bekwatirira n'ebirala bingi nnyo ebyali bigenda maaso mu kisenge ekyo era omwami ono yali ayenda ku mukyala we n'omukyala ono mu maka gaabwe mwami emmese mwami naawe emmese mwami sokoko kuba emmese mwami emmese mwami naawe emmese okiwulira se eyondule mwapanze bipange nammwe twapanze bipange omulundi ogwokubiri wakomawo ng'oli mulwadde n'ogamba omukyala nti oli mulwadde omukyala era n'akugamba nti toyagala kumalayo eddoozi omukyala ng'omutuma ku dduuka waleeta omukyala y'omu nnyumba kati era binapanga bipange onani abula gusajja gwe gwoli abadde kigwe naawe mwe wajja wakambu ndi mwezi nojja nondetaane era ne ku mulundi guno omwana muwala ono yakomawo ate mu nnyumba y'omwami ono wabula yageranga omukyala taliiwo yamutumanga mu bifo ebyenjawulo asobole ate okwendera mu maka ga mukyala we mu maka gaabwe mwe balina n'abaana era ng'abaana amanyi okubagobawo mpozi n'ebirala bingi nnyo era bwe batyo baatuuka mu kisenge wabula ate baatuuka mu kisenge omukyala ono alina embeera gye yasooka okwekula ku lunaku olwo zaali nfunda nnyingi nnyo omukyala ono yeegiranga mu maka gano naye ku olwo yakomplaininga n'agamba ye akooye okujja waneeno ye akooye ate okujja mu maka ga mukazi amufunire omukazi omulala amufunire amaka amalala era bw'atyo n'amutegeezanga bw'aba tagobye mukazi we bo bagenda kwawukana n'omwami n'asuubiza omukyala ono nti agenda kugoba omukazi omumaka asobole okuleeta ono era mwana mulenzi ono yafukamira wansi neyegayira omukyala ono n'amwegayira n'amugamba munange nkwagala nnyo nze oli simwagala wadde yanzalira abaana naye namuwasa simwagala gwe gwe njagala era bayomba okumala akaseera akawerera ddala ng'omukyala ono ayagala maka ga munne wadde bayenderanga maka gano yatuuka ekiseera okubeera nti ayagala maka gano era gayagala okubeeramu bwe batyo omwami yeegayirira omukyala neyeebadala omukyala n'akola ebintu bingi nnyo okubeera nti yeegayiriza omuvubuka ono wabula olwalaavu ennyingi ennyo omwami yamuswitokinga omwami yayogera n'omukyala n'amukakkanya n'amugamba munnange omukyala ngenda kumugoba gwe agenda okujja mu maka era bakkanya olunaku olwo nti alina okugoba omukyala oli mu maka ono omukyala omulala ate asobole okugajjamu bwe batyo ne batandika ate omukwano gwabwe mpozi n'ekyali kibaleese mwami emmese mwami naawe emmese mwami sokoko kuba emmese mwami emmese mwami naawe emmese omukazi yakuseetinze biki yakuseetinze biki komawo gasajja geekaza wabula gusajja gwe sira
omusajja obagaba kyo ogusajja n'okukolera ekirungi n'oguzaira n'ogwoleza n'ogufumbira n'okola ebirungi byokka gwe ne gusalawo kuleeta abakazi mu nju nagenda okuziika gwaleeta abakazi mu nju nengenda kudduka gwekomyawo ngenge nkoye ate mukyala ndi mulwadde ebagweddagala mu ddwaliro tegulimira ebakukola ki buli kimu ne gugamba ne gukoowa ne gugamba genda amwe ne gugoba gwe gukutuga gwe gukuba ne gudda kwekyo kagamba n'akufuula akalogoyi ng'olinga atalina wammwe nze mbikoyi njamutta si kirungi tadde waka tadda agende mu bakazi be agende tadda agende datadda andeke agende oli ye tata w'abaana be nyabo kafa yazimba agende ne bali abazimbire abalungi abamu no balungi nnyo kunsinga zagumidde ebizibu bye kwakatadde okunkuba kwatadde okunvuma kwatadde okuntwewola kwatadde buli kimu ebyo byebikyebi banayeba nga bamulaba nga yeta abakazi mu nju olukomanga nange nefuula omukazi mbuuyo nange enzize nedda nyabo kisuse kakati oliki ekiddako nyabo zegenda tambula mu muviiri ate olage waaba tayagala andeke mu nju n'abaana bange agende mu bakazi be mbikoye nyabo mbikoye nawe oli mukazi omanye ebyaffe mbikoye nkoye buli kimu kikoye naye nze sandyagadde munayo kwatekuba ogende ngenda era enzirayo ngenda bisiba ebyange ngende mulekera amakazi aleeta abo be yagamba nga watanjagala n'abaana be mbamulekera yagamba omukazi tanjagala nga wendi omubi si kirungi kukwata abaana bato obaleke mu nnyumba eyo yagamba omukazi nagamba jasobola olabirira abaana namugamba bulijjo bamulaba bannayiba bange ng'aleeta era olwadda bwati ne baŋŋamba munaye mukazi munangolozi okyali mukazi makagano baleeta omulala koze mulala ki tigwe lindako era oliba oliawo ngazze era bibyo mbikulaze omukazi n'omutwe mpulira gunkyankalanyeeko mpulira kati simanyi kyenyinza kukola ssaawa zino naye nze badde ngamba sooka okakkane muleke bwe kiba kisoboka kale mweweemu ka space osooka okakkane simwa space ngenda obutadda asigale n'abaana be asigale n'oyo omukazi bakole ebyabwe babikole bye baagala byonna naye anoyo naye gwayita omukazi naye ajja tuuka agafulumemu agende tadda bannange nze nyinza kugamba kintu kimu counseling tuyina tukyasobola otwala omwami oyo mu counseling naawe kenyini netusootinga ebintu nedda nnyabo saagala oba bamutwala mu counseling bamutwalayo omwami wamukoowa nnyo bw'otyo oba bamutwala mu counseling bamutwalayo ne mukazi we omulala omwami wamukoowa bw'otyo namukoowa byengumidde okuli emiggo okuli okunkuba okuli okukola buli kimu simanyi kyenyinza kugamba saa zino kuba mpulira wendi wano siyenze mpulira mbikoye munange omulimu gwange nze gwakomyawo omulimu nagukoze nakulondodde naye balekuba mukyala mulungi butayenda wadde omwami ate yakoze biri ebirala kale nyabo naye ate asigale n'oyo mukazi we tujja sootinga ebintu mpolampola kyamwagala asigale n'oyo mukazi we kale mukwano mbeere bulungi Mulabe ate gye byatandikidde okozi naawo tukomekereza programu yaffe ey'olunaku olwaleero omwami ono kyovula nabatumidde mwenna nga mulondola bakyala bamwe naye ng'ate mu abakyasinza obwenzi omwami ono yajja bulungi nnyo n'agamba Aisha mukwano nondolera ku mukyala wange nange saali mubi nakola investigation zange naye ati kyagenda okuzuuka nga mukyala mukazi wattu ali very innocent naye ng'omwami yayenda ku mukyala we ate teyakomanga ku ekyo yamuleetanga mu nnyumba nga yemubire bisagala mbibanyumize mubyerabiddeko so bannange tweddeko ate abaami ddala abo baleeta abakyala mu nnyumba z'abakazi baabwe
beddeko naye nga bwekyo programu yaffe olunaku olwaleero bwe badde era nga njagala okujjukiza mukwano nti Palms Properties and Constructors be bokka bakafulu b'okutunda n'okugula amayumba agawedde agatannaggwa oyagala kola renovation wekwate aba Palms Properties and Constructors balina ennyumba gye batunda eri awo Makingi ya bisenge bisatu ebisenge bisatu bagitunda miliyoni 8 eyennansana ya bisenge bibiri gye bagitunda miliyoni 4 ne batunda ennyumba z'abapangisa ziri mu kikomera bulungi mulimu units 5 ku miliyoni 2.5 era batunda ettaka osobola okukolerako business ez'enjawulo opangisako abantu bakolereko business, that is why bagita commercial plot of land ku miliyoni 2.85 aba Palms basangibwawo ku opposite Shell Entebbe Road. Enamba yabwe eri 0772 040957 oba 0703 5825 beba Palms Properties and Constructors. Mpozi tina nagambye nti omukyalo oyo mwekwate asomesa omwana wo okuyigiriza okutabula ebizigo n'okusiba enviiri mutwaleyo omwana ayige embalabe bazijjamu batya gwe nange yagala okuyota olususulu wekwate tina aleo ku Park and Garden Mall level 4 ojja kuba omulaba bulungi nnyo enamba eri 0702 5914 0702 5914 yes sinza kwerabira ate abantu bange abalungi aba group ya Kalondozi mbagala nnyo mulimu mwami Becca mulimu Allen there is Charlie abantu bangi nnyo sinza kubamenya naye nga mbagala nnyo mwebale love ate gye mumpa nagambye mama Bena nkimanyi oli kumpewo olaba mama Bena nakulondodde era omwami gwe bayita Albert akiguddeko naye nga nkwagala nnyo mama Bena wabale kulaba wadde wayenze nkwagala nnyo omukyala Amina n'okyana kyekyo sijja kimenyawo oli mukazi mweru naye wazaala omwana omuddugavu mwagala nnyo ama I love you so much Irene Daddy Ire Robert mbagala nnyo mwabale kulaba program Kalondozi mpozi programs director wange olwaleero abaddewo omwami Luswata erinnya eryokubiri kandireke omwami Luswata nawe nkwagala nnyo sinza kwerabira Jax abadde ku camera nabagamba omwami oyo editinga video z'abayimbi editinga video z'embaga oyagala akwatira omukolo gwo gunyume bulungi wekwate Jax yeyeka asangibwa waneeno ku ABS television fe twina aba professionals bokka jangu ontukirire nze cashier nze secretary nze buli kimu omwami Jax Matia wano ku ABS television era ye cameraman wange editor wange olunaku olwaleero thank you so much ba cameraman nabo mu field mulimu Ronnie Serada Kosale omwami mwami Regan Ntale mwebale nnyo ate olwo mulimu ogwo producer wange Umar Kakande nkwebaza nnyo Pastor Iga Augustine yanangidde mbu yetaaga swap deal nzira simukolako kale bannange abalokole mwenna atali mulokole wekwate Pastor Iga Augustine buli lwakubiri lwakuna n'olwomukaaga wabeerayo counseling jangu omubulire ekizibu kyo akubulire engeri gyagenda ate okukikwasaganyamu mpozi service yaffe ebeerayo ku Sunday tulina service bbiri ey'okumakya n'ey'olweggulo y'omwami Pastor Iga Augustine ow'ekawaala nsigadde nze Aisha Nalwija okutuusako program ennungi program Kalondozi tusinkane Sunday gya repeat yaffe ya lwakuna musule bulungi wageranga omukyala taliiwo n'obikola bikola kiba bitulage okiwulira ojjukira ennaku ze watumanga omukyalo wajja wakambu ndi mwezi nojja nondetaane n'omukazi